Emmanduso mu kitundu kyo. Olwaliro mu Kanyumiru kafaka mu kitundu kyo musasi wa Farida Bongole azeyo mu butabanguko mu maka. Abasajja bongedde okulaajana abakyala bafuuse mbaki. Bongole. Embera y'ebyenfuna yongera okukaluba evideko n'amaka agawerako okwongera okusasika olw'entalo esusse mu bafumbo sente n'embeera kati okuva ku makyo wenda tuli wano otuuka n'okugamba oba sidda waka ngotya ewuwa waka otuuka wako omukazi n'amala okugulira ennyumba bwati n'akutunuulirako eriiso eri n'aweta nadda ku kitanda oba ku tivi kati gwe n'osigalamu omukazi go nga weetowola bwoti okuva edda nedda ng'abakyala ye basinga okulaajana olw'okutulugunyizibwa naye ensangi zino omuzannyo ogukyuse nga mukadde kano abami bebalaajana olw'okutulugunyizibwa ekiwaliza n'abandi okudduka mu maka gaabwe embeera bakazi bo batuli nnyo nnyo ku mitwe abakyala ne bakufutiza n'ofuuka ekitagasewaka n'ogamba waayi kwosulengako ebweru oba wamanyiokolaba n'olubale ku gundi mwalwanye owaayi bakazi ennaku zino batukuba nakulatako n'olubale kati mukikola mutyaka mumalako mutya tukuma abaana mbakola mutya nga mutabanguze webabeerawo nga tebali ku ssomero nenyoka weba ekitoleko omukazi namufaako eyakukubye gobo onaakolaki kyokka manawe omuddiza nawe okitwalira mu kwetaasa kati abaana obagamba tya nga biwedde mami yabitandise babeera kusaidiyani ya mami yadadi abamu babirekawo ne balaba bulabi omwana omukwata n'omuzza ebbali n'omugambo waba mulenzi omugambo oli musajja kino kyolabye nawe ojja kukiraba abasajja bano tubasanze ku office za men's forum against domestic violence gyabadde bagenze okwekubira enduulu bagamba nti n'ensonga z'obufumbo abamu bazivaako dda olw'embeera gye bayitamu awaka so nga bangi batya n'okufunayo abakyala eb'ebbali nga nabo ebizibu balina bingi n'owaka enyinyiri bwe gakanywerere ku wewaka netakuwadde eddembe kakyogamba ensonga ziri mazisiiba mukazi wan emukyadigida ebintu bimuobireka n'olaba birabe abasajja mwena mutadde ekintu kino tukitadde mutulemeseza ebintu ajja temulwala endwadde nga obulamu bwensinga nekuumi bo balowooza nditukwana naye kukola twakuvaako lwaki ali naye kakati olwogerako naye bwati akutunuliza mu bizibu ate gye wandyagadde oddukire okakasa ogenda okulaba ngaate naye bizibu olujja nga naye atandika renti bamanja bano beekokodde ne poliisi gye bagamba nti teyamba basajja bwe batwalayo emisango gyabwe poliisi ewuliriza omukyala ayinza n'okugamba olimba adde otamidde naye ngaakulawo olina musiraamu tonya namwenyi layira nanga gwe adde otamidde omukyala nga bakulowaliza ku poliisi omukyala najja ne bamubudaabuda gwe n'ogenda nga bakuvumbuisa ngate gwe mukube ngate gwe gwe baakubye amatama gawulubat poliisi ekutunuulira eseka nabusisi baseeka kubaawe tusangayo musajja akubwatya musajja bakuba tetuyambe naddala ffe abasajja emyaka gy'owa poliisi atabeera mu ofiisi eyo nawe gyennyini olabira ddala nga gyakyana kiko njagala nnyo ntwala omusango ampa omuntu asobola okumpabula nkitegeere ye ssentebe w'ekibiina ekirwanira abasajja ekya men's forum against domestic violence Robin Muhabuzi alina amagezi gabawadde abakazi abo balaba kutambula naye abasajja babacunya bamucunya mu nsawo ne bamucunya mu buliri ne bamucunya mu ntambula buli wafulumira abeera ng'agudde mu kinnya omukazi buli wamulaba agamba nti kati esente zirabise ennyumba ya maama egenda kuggwa buli wamulaba alabireetera ng'abaana bayazaala eri nabo bagenda kusoma kwegamba omusajja talina bwekyusizo nga totwetaga tukuza abaana abalimu ensa abalimu obuntu bulamu kyekiba tusaba abakola ku nsonga z'amaka nga ku poliisi ne kooti mubeere bakisabalamuzi mmwe namwe kenyini mugenda nemunoba n'osalawo osiba omusajja ateka nawo wanoba omusajja bw'aba aleesa ensonga yemuwulirize basajja bw'otamuwuliriza alina okugendaza omusango ate mukyala we kikyetwetanga nga menesuramu olwaye bano abatasibye tayi ate baba amataayi ate bafa ate bwe twatuuka mukomuntamu abasajja baabivaako dda abakazi basula mu sikaati mu jiini kwegamba asira ng'amubonereza amusuza mu kisawe ng'amwetolooza kyobola osanga abasajja ku macanga beebasi omusanga ku siteegi ya booda nga yeebasi wabula bano amyuka omwogezi wa poliisi mu kampala emiraano afaane Luke Owesigire naye abawabudde bwe baba nga waliyo abatulugunyizibwa ate n'emisango ne gitaggulwawo beekubira enduulu ku poliisi ebeddako kuba poliisi zirina siteegezi waliwo sitation eya wansi waliwo divisioni waliwo ne region nga kwotadde n'ekitongole kyetuyita child and family naye woba olina obuzibu ng'obwo obw'amaka olina tuukira mu ofiisi eya famire n'abaana nti omwe tulina abakugu abasobola okuwuliriza ensonga zo ne basobola okuzinoonyerezaako tubakubiriza bakole ekyo lwakyanamwenda kataneza ebiri cbs emmanduso nze Farida Bongole mu Kampala.